Kitalo nnyo mwana. Mu mawulire agatalinda President Bobi Wine ng'ayingira Mityana, motoka ya poliisi etomedde abaana basatu nebattirawo instantly. Uganda bwetubadde tujja yekennyini ne bavuga nabo ne batumira abaana ba Buganda basatu tetumanyi oba balamu oba bafu. Mawulire gannaku ag'omukulembeze Robert Kyagulanyi abawagizi be baakoneddwa nga bawulidde nga bakakasa nti babadde babyakwerinda. Si mawulire malungi nnyo, ekituufu teri amanyi wabula nga osooka okuteekawo QR oba RIP olw'ensonga nti byonna bisoboka, olw'ensonga bano we bakunyumiza akabenje maaso ogenda kubanga vidiyo eno ogiraba bagamba nti kaabadde dekabusa. Kati kyenkusaba kimu mala okulekinga sharingirako muno mulimu obubaka bungi nnyo obukulu bwenjagala osooka owuliremu bikibadde. Kati waliwo n'abaakwatiddwa era nga abawagizi ba Kyagulanyi njagala osooka balabemu olabe ku ebyafudde ddala teyafudde. Akabenje kabadde katya, Bobi Wine yabirabiddeko n'amaaso ge, maasawo naye ayogera ekyabaddewo. Abaana babakutte ejje lya Kyagulanyi balirina wano. Mana ndoza mulaba emmotoka gye tulimu gye batutaddemu, batutaddemu eyo emmotoka nga bwe mutulaba balina bye batutadde wano nga tukyali sitongo tuli ku nsonga za mukulembeze wa ggwanga maana. Bwetubadde tujja yekennyini ne bavuga nabo ne batumira abaana ba Buganda basatu tetumanyi oba balamu oba bafu nga babatomera nga tewali musango. Bakozesa abaddamulira Christopher, bakozesa abo Abaganda oba balina amannya ng'agaffe. Njagala okubasaba abaana ba Buganda temubeera ng'abo. Guno omugigi egimu ku mirimu gyaffe kwe kusaanyaawo n'okusangulawo ebikolobero n'erinnya ebbiri batusiga. Olw'ensonga eyo baganda bange nga basinkana olwaleero nga sinaba na kweyongerayo munzikirize nteeka ekitiibwa Baganda. Mu bafudde kuliko muganda w'omwana, mawulire agavaayo. Omwana oyo yeeyita Aliyeti wa Fangoni. Aliyeti abamumanyi obulungi wano abamugoberera we baali bakankuba amasasi yagamba abakubye amasasi bakubye bubi singa bakikubye ku mutwe ne kifiirawo. Aliyeti kitalo nnyo mwana. Muganda we yetafunyeeyo kakisa konna. Poliisi buladi biibyo. Tuwadde tujja wano nga tuli Namayumba nga tujja wano tubuzayo eddakiika 5 kutuuka naye ekkubo ne baliggala nga tewali musango tewali nsonga yonna. Abasirikale ne batomera abaana basatu ne babatta nga tewali nsonga. Mukama twekuumye tuganya okukola effujjo era tetujja dikola naye tukuyita obeere emitima gyaffe tukusaba ebintu bitono byokka Katonda wange tukusaba obugumu n'essaawa zino zennyini nnyini. Museveni, I dare you otambuleko ng'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi senta mu ground ogiwulire. Va mu ebyo byeweerwaza bye bawoza nti oli mulwadde oli mulamu. Ground wagiwuliddemu. Wakanze nga kubagamba busimanyi mwasuze mutya ab'emukono nga teri anyega nga buli omu ali mu bibye. N'otuuka n'otya n'ogamba bano bagenda kundabisa. I dare you nawe otambule oyingire Mityana ffe tukugana na kuyita wakati mu kibuga. Tulabe w'oyimiridde. Gulawundi wagigezezzaako yakulemye. Musajja alina amasannyalaze boy. Omusajja alina amasannyalaze Robert Kyagulanyi sentamu. Ovanga ku society bwetyo ng'ate mbuufu. Si be bali eri abaali abajega b'omulundi guli mu 2021. Bano balongooseemu ebyobufuzi babimanyi ogenda kuwulira kye bayita endirimbo Imaana. Enamba eri 0782 07822 Immediately Bobi Wine n'amaziga gamuyiseemu Mityana nga yakatuuka ku stage.
byayisemu okutuukayo olunaku olwaleero Kyagulanyi Bobi Wine awerekeddwako Mimi King Saha n'abayimbi bangi nnyo ayaniriziddwa omukulu amanyiddwa nga Honorable Zaake kosa ne Honorable Nabosa bano bamwaniriza musanyu lingi nnyo Mityana era nga essaawa eno yennyini yatuuse dda Mityana abantu b'Emityana balina vibe gwe ky'obamanya twatuuse dda kwe kuli ku ground gwe ky'obamanya nti ekiri Mityana ate biralamuko ango bizibu nnyo security ebadde enkambo okutuuka gy'abadde ezziga lya Kyagulanyi nze nkugambye mbadde ndudde ddiraba ndirabye leero so ekifaananyi ndowooza okiraba nkuteeko ekifaananyi give away your children's future, don't give away your future. You have a long way to go. You have a long life to live. You don't want to live that life in misery. Thank you very much, Mr. Seggona bw'awangula Walukagga nkwongedde ennume y'ente kati eyo yakubi tuli wano nze ndi ku ground Gashumba ndi so privileged nti mbeera n'omunaku afembayo wansi n'embeera n'omugagga akola ki Seggona nkuyita kojja kusaba kimutojjaayo mpapula yalangiridde ajjanga independent asobola okukyusa yeebuza ku bataka no Seggona nsinzidde ku radio wano ku radio 4 ng'ennaku z'omwezi 6 October radio 4 e Kampala radio 8 e Masaka ne radio 7 Hoima Seggona nkusaba tojjaayo mpapula lwaki omusaba bw'otyo alekere Walukagga ono one of the respected lawyers mu ggwanga Walukagga oyo mulaba muyimbi Walukagga muyimbi Walukagga abadde consistent naye wechengera Walukagga ate abamanyi tuzaliwa ku kyalo kyekimu vira mayi kitundu kyekimu Walukagga ne mukwano gwange nesimu yenjina wa echa don't underestimate Walukagga tavudde nowhere Walukagga abadde muyimbi Walukagga abadde meya kati ajja kuki kubaka mu parliament ayise muki mu mitendera yes echa Walukagga muganti yasoma Walukagga ya graduating ate yagenti yasoma public administration ochulira yagenze ndi public administration ate nature it's not about your qualifications mwabayivu nnyo abateeketeeke mutulage kyamukoze mu parliament abayivu nnyo abateeketeeke kigumiza anti kyamusembeza abateeketeeke abayivu abakenkufu abateeketeeke kati kino kankikugambe tolaba nti Seggona mukwano gwange Walukagga mukwano gwange abanyanda balina olugero lugamba nti bw'obanga osalira mikwano gyo babiri omusango nga bombi mikwano gyo singa Samola naawe muzze nga mulina misunderstanding nga mulina muli mikwano gyange sikkirizibwa kusala musango nga kutunudde mu maaso kubanja kukwatibwa ekisa otuna mu bbanga ochulira Walukagga Seggona bw'awangula Walukagga nkwongedde ennume y'ente ano sent wajito sent sent church y'Abakristaayo nibo baali bakusirisa sonda emugongo nibo bampita ne sonda enabaziza tebannabana kuzimba church juzi bampita mu kabondo buli kaseera nsonda mu Masanda nazimba ekkanisa eyo paka lwe yaggwanga tuzimba n'Abakristaayo baayo omuzikiti abasalira wali kafuute emirundi waliwo mwali mu kusirisa sonda njagala nkola ebyo ng'omutuuze munnammwe kubanga bye biri mu busobozi bwange naye abooluganda ekisooka tekisoboka nti osobola okutambula okuva constituency yo weetandikira paka weekoma etandikira ku Nikaani ekatale neekoona ku Masuulita ku kyalo kye bayita Ntinda ng'omubaka ogenda ogaba ekisembayo ku kyokugaba omuntu awanika omukono nga tampalana ng'agamba nti kyakitiibwa okujja ewange Nakasozi n'enkuwa $200 ogenda ogulira abaana ba kawunga n'otuuka e Nakasozi oba wano ekyengera mu tawuni afumbe nagatuwe ku ssente Seggona ava kukuwa $200 ngamba nti kyakitiibwa